team ya Bobi Wine, yani zopata not Bobi Wine practically, but team ya Bobi Wine ngekoza account ze. Mm. Beba jeyo ruyimba. Mm. Echo kubiri, chitufu, gwavite wa boru yimba. Kakati, point of argument ziri mmeka, bidi zoka. Mpulira bibyo. Natuge nanga tukoza post ya gravity. Mubuntu, gravity mutufu. Mm-hmm. First of all, Bobi Wine is a leader. Mm. I aspire nga kubera chi? President. President wa gwanga. Mm. Tosola kudda ku yanga star. Mm. Ali mukukula ali mukweyia. Ali no mukube ekikono kitya? Ani yanga star. Tuli ku gravity. Muganda wange Saymore official. Osuka kawo kutegera. Sagala mumwago guswaze mutwego. Njagala nnyo ebigambo bifuluma mumwago. Bikwatagane n'obwongo obuli mu mutwego. Naye saawe no diddo omutwego oguwummuzza kaakati okozesa mumwago. Buli ekifuluma mumwago essaawa eno wallahi kifaanana n'ekigambo ekitali kirowoozeeko. Okubawo bukubifwa obwongo obummye omulimu ogusengejja ebinaayitira mu kamwa. Kubanga ffenna tukimanyidde ddala bulungi nti bwongo yasengejja ebinaayitira mu kamwa. Y'ensonga lwaki omulalu ne bwawemula tosobola mutwala mpanga nti wuno bannangi awemula abaana ku kyalo. Kubanga obwongo bwe tebusobola kusengejja kituufu kiyina kuyita mu kamwa ke. Naye ekinnuma ennyo omusajja ono mugezi lwakwesiriwaza ate nga nze nnyiigira nnyo omuntu omugezi eyeesiriwaza. Sisobola kunyiigira muntu musiru kubanga buli butonde bw'okubeera omusiru. Gwata amagezi ge batagula ku dduuka anaagajjawa naye ayogereko ku ky'amagezi. Naye omuntu alimu ensa omuntu omugezi nga Saymore gwe mmanyi okwesiriwaza ate kiba kimpisa bubi. Nze Saymore nkulabye emirundi mingi nnyo ng'oyogera bitajjansa ebitajja mu ntegeerayo nze gye mmanyi obulungi nti esaza obwongo wabuddira n'obuyiwa mu ggalani y'amazzi bonna bwasaanuuka tebukyakuweereza bulungi. Obwongo wabuteeka mu busibe wabuteeka ku nkondo kaakati Mumwa yataayaaya takyayogera awaluka buwalusi buli kyasanze kyafuluma. Mbadde nkusaba onoonye obwongo bwo gye wabusibira ku nkondo obusumululeyo busobole okukwatagana n'omumwago. Otherwise mumwago asobola okusaanyawo. Omanyi ffe aboogeza abantu batwagalako mutwe. Kubanga omutwe gwe guweereza omumwa. Ate nga ffenna tukimanyi nti ensi eno yatondebwa ku kigambo. Katonda yagamba bugambi nti ensi ebeewo n'ebaawo. Omuntu abeewo n'abaawo. Ebisolo bibeewo ne bibaawo. Ebibira bibeewo ne bibaawo. Ennyanja zibeewo ne zibaawo. Ettale libeewo ne libaawo. Kitegeeza nti kigambo w'amaanyi nnyo. Asobola okutonda ate asobola okusaanyawo. Bw'aba kigambo ye yakkola lwananga nnyo omufulumye ng'omusengejjeza. Otherwise asobola okusaanyawo. Ekyo ekizimbe mw'oli mu kwogerera bakiyita masengere. Kyasondebwa Baganda nga kiyitibwa mu nkola y'ettoffaali. Naye Baganda bameka ggwe b'olowooza eyo balandiroodi be bagoba mu mayumba. Bafuluma mu nkoko bayingira mu bunyonyi. Tebaagala kweramba balandiroodi baabwe babalabe. Babalimbye akaseera bakooye n'ebirimbo bibaweddeko naye nga tebasobola kujjakawo ku masengere nti ndaba kino ekizimbe kya Bwakabaka bwa Buganda ate nga nange ndi Muganda nze kikomeko neddiranjovu muzzukulu wa Mukale Kambugu mumpeko wana akazigo ntekewo famire yange lwaki mbundabunda ng'Obwakabaka bwa Buganda buyina ekizimbe. Tekikome kubeera bubeezi kizimbe wabula kye twezimbira Baganda bameka abajjawo ku masengere nti beebakewo. Bajje nno beebakewo nga basabye naye ery'ekibuli bameka. Waliwo Abaganda abaagobwa ku ttaka mu lusanja kikyonkyo atali mwana wa Buganda. Yawa mattuka yonna gye yawa mattuka najja mu Buganda n'agoba abaana ba Buganda ku ttaka. N'asuula ennyumba wansi ng'ojja nti musisi yazisudde. N'asaawa emmere yaabwe. Abaana ba Buganda olunaku olwaleero basuula mu mifulejje nga kazambi. Basuula mu bigoma ng'emisota.
Beri ankuta teba chaina wa kusula kubanga nyumba zawe zakonebwa mu rusanja. Teba chaina wa kwebaka nyumba zawe zakonebwa. Teba chaina cha kulya ensuku zawe zali zibudda kaleka zasayiwa. Bamekawa abajja nti ndaba wano Buganda waffe tuli baana ba Buganda omugwira tugobaganyize waffe tusule wano ku masengeri ndaba waliwo ebizimbe ate bye twasondera ssente nga tukyali bulungi ko kubanga omuntu alina amaka nga alina n'ekyokulya akasente aba anoonya kanva ate envanga ennyama etalimibwa envanga ebyennyanja ebitasimbibwa se ebijanjaalo kubanga baalina etteka kwe babirima sikawo sijjobyo sisunsa sibuga abana ba Buganda babunga basula ku streets basula mifuleje basula mu bigoma bameka abajjawe mmingu mu ngeri y'ekibuli tindaba kino ekizimbe kyaffe kya Buganda atenga efa Baganda abakisonda tuteeke wano oluba waliwo omusajja baamuyitanga Saalongo John yasomanga ebirango n'abyanamyawo ku kyabba somanyi ekyamugobya oba okolera ekitongole ky'otamanyi byafaayo byakyo. Saalongo John bwe yafunanga ebirango oba CBS bwe yamuwanga ebirango management bwe yamuwanga ebirango bya ino soma ku mpewo omwami yeeko omwami yeeko alanga mmotoka ye namba yubije ebuze encha ya leero yajiddwe kasangati agirabyeko ekirabo ojja kwasa ebiri omwami katanyoleka omwami katanyoleka abika muwala we Fauzia Fauzia yafiiridde landani yagenderere yererere awulidde tegeeza kubako ab'emikwano ninga nda nessa alongo John yajjanga n'ebirango bye mutwe ebirango ebitawandikiddwa ebirango bya kulamize yali mukugunyo nga asobola okujja n'ebirango bitano by then ekirango kyali kya nusu lukumi nga buli lunaku bwakola enkumi ttaano ttaano mu birango ebibbe actually teyasomanga mulundi gumu yasomanga session zaabeeranga ssatu nga buli session wabbiramu ebirango bya nkumi ttaano gwe mutwaro gumu n'ekitundu abeera bulungi yeeyagala management ya CBS bwe yakigwamu teweerabira nti management ya CBS eri under Buganda Kingdom Saalongo John baagoba mugobe gwate gwani awugula z'omutanda kubanga bw'owugula ekitongole ky'omutanda obeera owugula za mutanda Saalongo John baagoba mugobe olaba Buganda esobola okugoba omwana waayo abadde yeeyiiza ng'agifogowazza ng'agifudde abajega ng'agifudde enjega nga tagibazeemu kabuntu n'atuuka okuyisangamu ebirango by'agende yeeyiye ng'ate bamusasula omusaala CBS esobola okugoba omwana waayo ate His Excellency Bobi Wine gwe bw'ojja ku kiyiye kye nga tomusabye lukusa nga tokomye obutamusaba lukusa naye ng'oyagala kikozesa ng'omuggo omusanyi omusuubira kukola ki oba management ogisuubira kukola ki think beyond naawe otegeera okusukka kaawo ebirango Saalongo John bye yabbanga n'abisoma mu lukujjukujju ebirango bitaano n'abitereka mu mutwe tegwali muggo gukuba CBS naye yamugoba nti kino ky'okola si kituufu tekiri mu mateeka yita mitendere mitufu wakiri tukuwenga commission bofuna ngebirange eyo gwe byofunyenga gwe ekirango bwe kiba kya lukumi wakiri kirete ku table tukuweko nusu bibiri ku buli kirango naye dhani okutufogoza gwe biretere mu mutwe obibbe bubbi obisomenga company tefunyemu atenga eri revenue omusole ebala nga gwafunyemu weka bwe kibanga Buganda esobola okukola bwetyo atenga sinjamu yalinga ntufu veni gwoje ku luyimba lwange humantaalireko ate munnange muyimbi munnange ate munnange yasola ate munnange yeeyiya mbu nkutunuulire butunuulizi bameka baalese n'abatunuulire obutunuulizi naye ono akamanyiiro ejjogo ebbogo olw'okuba nti alina enkolagana ey'ekyama ne Nabbanja yes kino njagalo kibategeezaako bannayuganda bannange gravity yakwasaganya mukaafiiri musaafiiri simanya mukaafiiri Nabbanja gwe ekyokubeera n'enkolagana enjawulo ne Nabbanja osuubire nti ojja kuddamu birime byange okuule bukuuzi
Ngabo imba kaimba kaka fero nebo nete giriza. Chichicho nongkula. Echo kukolera mbanchili. Na his excellency Bobi Wine ne management. Bale saba imbi banji ne baddamu nyimba ze. Nekwe webu ziru wacho. Ono ye gado koze somu kogwa natema. Agumusani seo. Vamu hebyo na we. Vamu hebyo you a content creator too. Vakuwe bibi yoyo gili ya kutivi o ina chano jebaita Saymore official ya mgeene mjisubscribe ingeko. Na isi nganze nziri la video yoyo okoze ngo okoze na baba na bote lo kola na bo. Uganda wange Frank Antambi wete dire njo. Nono mutaba ni uomirundi. Babule nezija uja nenteka kuchano yangi. Newe mba sikuwa feninze newe mba sikuwa atakinze. Will you let it run? Will you let me collecting revenue from your video? Will you let me? The answer is no. Chukate, bwenako sane content wone inga tako kumanira. China ajaba gira, guna ajaba gira, China asuka, guna abulo omukombi. Olaba nawe, akwata video without much effort. No kwata video, uline kasuku. Uline Frank Antambi, uline Bule, ne mwogera bimwoge demu dachika satu ngo mazoku japu rodinga. Tuwe ya gala muntu yena, azanyira ku content wo kubanga chiye cho. Neguo ya gala. Nzatu tobu doku andikolu imba. Okunonyo umulamwa. Okunonya chingendo okugeriramu. Okunonya china ska attention. Nkutunuli la butunuli zingo zoru zemu. Nsobolo kutunuli la butunuli zemu. Na ya ntekuwa ya gala duko zesa. Kufuma anze. Na njini original content. Akukabe ila kama njilo. Saimo. Osuka kao kutegi ila. Echinuma. Wesiri waza. Chokanga atori musajja mugezi. Nkugane mirundi minji jemba denga nkula bango yogera kino ebita kwatagana nga muganda anjate wobole zeka bibi ko ikakuono nilo tuga katuge mende ngambo yonja no kaza no kalira no kayonsa nanna kweso nyuwa kwate wesikuogera ko mfachi nayo susse nawe tosusse kuzala wa his excellence Bobi Wine oba tosusse kuzala wa nchuka chuka era si chen kuvunana nayo susso kwesiri waza. Zo mtu omu kesi gwe mani gwe natula kona yuku CTM. Simu agara kwe siri waza. Kubanga wa we siri waza nange ya tula kona awi. Mbera musiru. Saimo suka kao na awi.